nsanyusiza nnyo abatulaba abalabi baffe abalungi aba Urban TV. Amanya gange nze Nsereko Godfrey nga ndi muzanyi wa Katemba oba oyinza okumpita content creator ku Theatre Focus Uganda. Okusookera ddala njagala okwebaza omukisa guno ogumpeereddwa okuba nti nsobola okugabanako n'abantu abalala abalaba Urban TV essaawa eno oba ba content creators abalala abali eyo abasobola ate nabo okuganyulwamu. Okusookera ddala okufuna ssente mu drama oba mu content oba mu bintu bye tukola ku online oba ku muguto gwa internet kyangu nnyo. Kyangu nnyo kubanga ekisookera ddala abantu ku internet bangi nnyo kati ennaku zino internet eri available almost for everyone. Katugambe kale nga 60% of Uganda ate nga population eyo nnene nnyo mu Uganda weesanga nti basobola bonna balina smartphones ate bali ku internet weesanga nti kati basobola okulaba emizannyo egizannyiddwa oba ebintu ebikoleddwa kati nga ku YouTube, ku Facebook, ku TikTok ne ku mikutu mu Instagram n'emirala emikutu emirala. Natandika mu COVID mu pandemic emyaka ebiri emabega. Yes. Okay, katusooke ku bintu ebintu byonna okutandikirako. Ebintu byonna okutandikirako ddala okukola content wo ku internet. Number one, bwongo. Bw'oba tolina bwongo, tolina ky'ogenda kukola. Bw'oba toli muyiiya kaŋŋambe. Kubanga number one, olina okuyiiya ekintu abantu kye bagenda okunyumirwa. Omuntu ky'agenda olabako kimunyumire agambe ekintu kino kankigabaneko n'omuntu omulala. Kiyina kuba kyakusanyusa like entertainment oba business nabo. Kiyinza okuba nga si kyakusanyusa. Kiyinza okuba nga gwe bintu by'okola bisomesa bantu engeri gye bakolamu enviiri. Tulina abawala bangi bali ku Zai Plaza, bali ku bizimbe bakola makeup. Osobola okugamba nti nze kantandika YouTube channel yange nkole nga nsomesa abantu engeri gye bakolamu makeup. Osobola okusasulwa. Solo gamba nti nze kansomesa abantu engeri gye nkolamu juice mu miyembe. Kwegamba ebintu bingi nnyo ebyokkola, tolina okuzanya katemba ika. Ebintu bingi nnyo era ne bw'ogenda ku mikutu egisasulwa gya YouTube, Facebook, TikTok, weesanga nti ebintu bingi nnyo abantu bye bakoze ate ne birabibwa ate ne babifuna mu ssente. Okay, kakati emikutu egisasulwa mu Uganda gye gino wammanga. YouTube na Facebook zokka. Right now. TikTok tennaba. Instagram tennaba. So YouTube ne Facebook gisasula. Kubanga nze omu ku abo Facebook beesasula ebyaddala awatali bya gamba nti no pakpala pase. Emikutu gino tugyogeddeko egisasula nti Facebook ne YouTube katusooke tukonsentratingeko ku egyo. Ogambye abantu bangi balina Facebook accounts, balina YouTube channels. Yes, kakati waliwo kye bayita Facebook page. Etali Facebook account eno eriko friends ey'emikwano. Kati gw'oyinza okuba olina nga olina Facebook account nga tolina Facebook page egenda okubeerako ba followers obukadde n'obukadde bw'aba followers. Aha, kati Urban TV erina Facebook page. New Vision Group erina Facebook page. Okuli content wamwe gwe mukola Facebook abantu bamulaba Facebook etekako obulango bwayo kubanga tulina abalanzi bangi. Abantu abalina companies nyingi eziwerako bandyagadde okulangira ku mikutu egitutumuse kati ng'egyaffe ne batekako ebintu byabwe kati bwe batekako ebintu bye bawa Facebook obulango Facebook bw'eteeka ku page yo ng'ekusasula kubanga olina kubanga olina kibaite okoze Facebook page nga tolina akawunti byanjawulo kakati Facebook page yeno gye balikinga n'ogenda n'olikinga oba n'onyigako following. Ebiseera ebisinga omuntu aba alina videos nyingi ku Facebook page tereeta nnyo like ereeta nnyo following. Ate omuntu aba nga Facebook page ye erinako nnyo content we nga wakuwandiika buwandiisi na bifaananyi weesanga nti omuntu oyo nnyo ate abeera nnyo ne like button oba okitegedde. Omuntu alina videos nyingi nga page ye erwaninga videos abeera nnyo ne following. Follow button ebeera so active than the like button. Kati omuntu alina typing ennyo n'ateekako ebifaananyi abeera nnyo ne like button ebeera so active. Kati omuntu asasulwa ku Facebook page
olina okubanga okola nyo videos. Si bigambo nga toli mu content ono omuwandiisi, olina okubanga okola nyo videos kubanga obulango babusuula nyo kuki ku videos. Kyekimu ne YouTube, olina okubanga olina of course Gmail account. Eno Gmail yibanagonti olina email address and yes. Kati email address yekuyamba yeringa base okugula YouTube account. Kyangu nyo oba gundi ne Gmail account, ogenda bugenzi ku YouTube nga you just log in, YouTube ejirawo. Then of course ogenda mu settings ng'okyusa eni yali oyagala okukola ki? Okukola ku YouTube. Bw'obanga otandise YouTube account yo. Are you a content creator? Oyinza okubuuzanya drama. Oyinza okuba okola ebintu ebira bino byona byenjogedde. Oyinza okuba ng'okolamu oli mukozi wa nviiri ng'osomesaako abantu kola nviiri. Kati ffe tuli ba drama. Kati bw'omu okozi okukola YouTube account yo n'otandika okuteekako ebintu byo oba busikitsi bwo oba drama wo oba firimu zo, kakati olina okuba nga owezezza 1K following. 1K lwe lukumi. Abantu lukumi nga already bakutyuningako kangambe beba subscribers bakirikinga da subscribe button. Then ekirala ate nga olinako waliwo kye bayita watch hours ng'owezezza abantu bakulabye essaawa 14 4,000 watch hours nga bazirabye 14 kyegeeza nga video zirabiddwa okumala essaawa ezo. Kati awo obeera oli eligible obanga okakasiddwa oyungidde mu ttuluba ly'abantu abayingira okusasulwa. Kakati sente zigabwa kyenkanyi. Sente abantu abasinga okufuna mu YouTube sente nyingi be bantu abakola ennyo YouTube mulimu. YouTube mulimu era waliwo abantu balabanga bagamba gw'okola mulimu kyona gamba I am a YouTuber. It is as funny as it sounds naye kikola kuba kikoledde bano era gamba what do you do? I'm a YouTuber. Kubanga ye yagufuula mulimu bw'okeera ku makya n'okwata kamera yo eno n'ogitwala ku street n'okola waakawo abantu gwe baagala bw'obeera ng'ofollowingiddwa bulungi nnyo oyinza okusasula ne million ezisukka mu 10 buli mwezi kubanga obeera olina following ennene ng'ate abantu baagala nnyo waakawo. Kati YouTube yettanira nnyo abantu abakola owaakaddeire ebettanira nnyo era yettanira nnyo omuntu oyo asobola okuproducinga content every day on a daily basis nga gwe buli lunaku oteekayo evidiyo etya emu obeera ne kye bayita obeera mu saturation tova mu saturation. YouTube ekwettanira nnyo era subscription zo tezirekeraawo okujja waaki awo sezikira kukola ki kwetoola obulango tebulekeraawo kwetoolola YouTube tekira kukola ki kuteekawo akakuki weesanga nti omuntu oyo tolinawo ogenda mukuba creatinga content wa buli lunaku era ajja kusasulwa kinene nnyo okusinga gwe agamba nze munange enkolayo kantu kamu bu wiiki tojja kufuna ng'oli akole nnyo. Ekintu ekirala ekikuyambako okufuna obulango obungi ku video zo and of course ofuna obulango obungi ate bwe bukuwa sente nyingi. Ekintu ekikuyambako okukola video zo nga zi a little bit longer nga mpanvuko oyinza okukola video zo nga ziri 10 minutes 15 minutes 20 minutes ng'ovudde kubanga bw'okola ka video kamu nga kalina 1 minute weesanga nti 1 minute eno ejja kulabibwa 1 minute kugamba YouTube naye eremererwa engeri gyesuula akalango ku video ka video ka 2 minutes eremererwa kubanga omuntu aba yakakalaba yakakalwako nga kaggwako katebeere kati akalango nkateekewa where do I put weesanga nti algorithms zaabwe ziraga ono tali nnyo tajja tumenya nnyo obulango si buki si mu amaanyi nnyo naye omuntu akoze video zinga zirironga abeera ne kye bayita watch time kiri kye nasooseeko watch hours watch time ye ebeera nnene ndi omuntu alwawo nnyo ng'atunuulira ki ng'atunuulira vidiyo yo nti n'agamba vidiyo nongera giraba 15 minutes n'agiraba kati wakati awo in the middle of watching we basuuliraga kaki ndi vidiyo ewanvuwako so you need to make your videos a little bit longer zisobole okuba nti ate zifuna kye bayita watch time emala in the end YouTube ewalirizibwa okuteerako ki
obulango obuwerako nga buna butaano n'olaba nti ate revenue yeeyongerako. Kakati ekirowoozo kino kyajja bwe kiti ekyokukola okuba okukola content ku YouTube ne Facebook. Number one, me personally, I'm a content creator. Naye content yo namu creatingiranga abantu abalala, companies zampitanga nemba producingira filmu zaabwe nemba directinganga ate abamu nemba wandikiranga. Kakati pandemic bwe yajja, we were all locked down, nga tuli munda mayumba tetusufuluma, nga nina already equipment zange entonotono, nga ate nina content mungi gwe nandifulumiza owomu pandemic, ebintu abantu bwe bayitamu ebizibu ebyaki ebya pandemic. Kakati nga nsobola okutambula obuwanvu entama, nga nsobola okutambula 100 meters oku accessinga neighbor wange, neŋŋamba ng'abantu bonna benkola nabo companies enayambanga okukoleranga nga bonna bali lockdown, tebe n'omu asobola kutambula kuva wala kujja jendi tukole ŋŋamba kule nga baŋŋamba tisobola kutambula, tetusobola kutambula, we can't walk, we can't move. Neŋŋamba naye ideas zino zonna pandemic teyandiweddeko, nga sina byenfulumizza. Nenfunayo abantu awo mikwano gyange baalinga babiri, nembanga mumanyi mujje tubeeko kye tukola wano, tukifulumye ku internet tulabe kinaavaayo.